Twagala kutwa ku nsonga eziri ennyo naddala mu bantu betuyita either sometimes ab'eŋŋanda zaffe basinga okubikola oba ku byalo, ku bitundu byaffe eyo. Ensonga eno esusse mu bitundu byaffe gye tuwangala, naddala eby'omu byalo eyo ewala, gye twagala okutwako olunaku olwaleero. Susan, nalabye eggulire ery'omwami Simon Kiwanuka owewaffe eri gundi Kiboga. Ng'oyina empisa, omuyise na mwami oyo. Ah, kojja wa mpisa. Kale eri muyite omusajja oyo. Ogusajja. Sedduvutto. Ye Sedduvutto Simon Kiwanuka Yes, sir. eyakkakkanye ku baana ababiri abooluganda n'abakwata n'abatunuza mu mbuga ya Sitaani. Omu ebadde wa myaka 8, omulala wa myaka 12, bonna n'abatunuza mu mbuga ya Sitaani. Wabula okusa ku lipooti zenze ngoberera kiraga nti abaana bangi abaleepingibwa oluusi bazadde baabwe ne babimanyaako naye ne basirika, oba oli awo nga bagamba batiisiddwa tiisiddwa, oba oli awo olw'ensonga endala ezitamanyikiddwa. Bassebo ne banyabo batuuliza akawungeezi kano, tuli mu kwebuuza, gw'olowooza kiki ekiyinza okukolebwa naddala mu bitundu byaffe okulaba nga tumalawo naddala obumenyi bw'amateeka obw'ekika kino obw'okuddira abaana abatanneetuuka ne baleepingibwa? Ye gwe olowooza ki ekiviirako abazadde abamu ate okulaba nga bw'aba ategedde ku nsonga eno asirika n'atagiddusa mu b'amateeka, ng'oba oli awo osanga bwe yandigiddusiza mu b'amateeka wandibaddewo okuyambibwa, n'eyandibadde akola ekikolwa bwe kiti ate oba oli awo n'atya n'agamba sijja kukikola? So akawungeezi ako kaleero we tuli awo tuli mu kwebuuza, golowooza omuze guno ogw'okuleepinga abaana abatanneetuuka, olowooza kiki ekisinze okugulemeza mu bitundu byaffe? Ye ki kye tuyinza okukola okulaba nga guviira ddala mu bitundu byaffe? Nakiki gwe kyolowooza ekireetera abazadde abamu okubanga ensonga eno bw'agimanyako nti omwana we bamuleepinze n'agisirikira, ate n'agisirikira n'atagitwala mu b'amateeka, oba oli awo ate ensonga gye yandibadde ekwatibwako obulungi, ebintu ne bikendeera okuba nga bikolebwa mu mbeera bw'etyo?